Abasiraamu okuva e Ndejje mu munisipaali ya Makindye Ssaabagabo bakuŋŋaanidde ku Masjid Ahli Sunna ku Maulidi. Omukolo guno gutandise na mataali. Bano bagamba kino bakikola okubuulira abasiraamu ebikwata ku ddiini yaabwe. Amakulu tuba twejjukanya obanga tubugiriza ku mazaalibwa ga Nabbi Muhammad salama, ekitonde kya Allah ekisinga okubeera eky'omuwendo mu maaso ge, nga Allah yakituwanga mu butuufu kyakusanyuka gye tuli. Tulirako wamu ne twagalana ne twongera n'okumanya agaffe emitala mu bannaffe abo abatabadde tebawangala nnyo naffe, ne tulabaganako ne mu byenyi ne tusanyukirako awamu. Gwe bw'ogamba nti okusaalira Nabbi kiri bidaa, kiba kitegeeza nti naawe kennyini totekeddwa kubaawo. Abakulembeze ba munisipaali eno nabo tebalutumidde mwana. Embeze bw'oba tosobola kusaasira bakulonda, olwo ogenda kusaasira ani? Mpozi batugambe nti ddala tebabalonda era babalaga nti nno babasasulamu obutabawa kalulu, yensonga lwaki babawa ekibonerezo. Naye okwogera n'ovaawo nga tebategedde kyoyogedde, ndoza kiba kya nnaku nnyo ate kyabulabe ababadde bakulemberwa oba bakulembera abantu. Wano abakulembeze b'obusiraamu we basabidde abasajja obutasulawo obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okulabirira amaka. Tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo, omukyalo oyo muwe, newankubadde mufunyemu okusoowagana, naye tuukiriza obuvunaanyizibwa obwa buno bwe bwakola ki obwasooka. Naye nze ndowooza nti kiri nti abasajja ennaku zino basudde nnyo obuvunaanyizibwa bwabwe, bala basinkana mu mabaala n'alema okutuukiriza obuvunaanyizibwa bw'ewaka. So nkubiriza abasajja okwongera okutuukiriza. Bagamba kino kiviiriddeko obutabanguko mu maka okweyongera. Tuba nga tunakendeeza ku butabanguko mu maka, ate era bwe tuba nga tunakendeeza ku bakyala okutugattako abasajja abalala, kubanga omwami buli weesuulirayo obwannaggamba awaka, mukyala we ebyetaago byaba yeetaaga naye ajja kunoonyaayo omulala oyo asobola okubimugattirako. Olwo nno.